Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Omulabi waffe wa Salam TV webale kwekuumira ku lutimbe gaggadde olw'emirembe. Buli lujjo buli lwotunula ku kintu ekirungi osigala oli mulungi oba n'emirembe. Anti ne TV gy'oliko nayo ya mirembe. Ensonga lwaki bagiyita Salam TV mirembe n'okubuuza kwa mirembe. Salam buli wamu wonna Salam mirembe. Mukwano gwange nkwebaza tuwebale kukozesa Prestige Margarine siyaji omulungi ennyo asiigibwa ku migaati talina bulabe bwonna bulamu bw'omuntu ate nga ayamba nnyo naddala ku baana abato. Genda mu supermarket ekuli okumpi oba edduuka erikuli okumpi ofune siyaji oyo. Webale kwekkiririzaamu nti osobola. Bulijjo omuntu waga nti nsobola ogenda okulaba mwana wattu osobolera ddala weyongere mu maaso. Mu ntandikwa mukwano gwange nagambe tulina ensonga ssemasonga mwe tutunuulira kino nakiri embeera ebaddewo mu bantu gwe wennyini ekukwatako ekwata ku munno ku mulirwanaawo. Nolwekyo ensonga ssemasonga leero gye tugenda okutunulako bwe bulwadde buno obwamukenenya obukutte abaana abato nga kati ate bweriisa nkuuli nnyo mu baana abato. Omuntu oyinza okwebuuza ti omwana omuto ataataayaya aba abujjawa. Nolwekyo oluusi nange ekyo kimpitirirako kwe kuleeta abakugu bajje batunnyonnyole lwaki nawa abaana abo obulwadde gye babujja era bubayisa batya. Nolwekyo olunaku lwaleero nkyazizza Hajjati Namusoke Asia Mbajja oyo ng'ava mu Pina Uganda, ye Executive Director. Kamusabe abalabi ba Salam TV abalamuseeko ne Salam. Bannaffe abatulaba ku Salam TV nsooka okubalamusa nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya Namusoke Asia Mbajja okuva mu kitongole kye bayita People Need Agency oba mu bimpimpi Pina Uganda. Ng'ekitongole kino kyatandikibwawo okubudaabuda abaana abawangala n'obulwadde obwamukenenya era ng'abaana bano bali wakati w'emyaka 15 paka ku 24. Omulamwa gwaffe ng'ekibiina kuzzamu baana bano ssuubi. Abaana bano bagenda ne bazaalibwa nga bazaaliddwa n'obulwadde ate nga ekyomukisa omubi bamaama baabwe bataata baabwe oluusi nga bagenze. Kati omwana n'akula mu mbeera eyo nga talina abudaabuda naye ng'ate alina kubeerawo ng'amira ddagala. Omulabi waffe mukitegeddeko mu bufunze nti ekibiina ekino ekya Pina kibudaabuda naddala abaana bambi abafunye buli tugenda mpola nga tugenda tubuuza kubanga kyetuli ewaffe kyekiri ewuwo kyekiri naawe gwenyini atulaba ate kyekiri newammwe yennyini mu nsiko gamba ekyo kyo kyabuna ggwanga. Kyova olaba nti abantu batuuka n'okugamba nga kati eri AIDS nga tebakyakyogera baga nti buno obwaffe. Kiba kitegeeza nti kati buli wamu wonna buli family zonna amwebuli. Nolwekyo tugenda kulaba abaana bano myaka 15 ku 24 lwaki awaawaawo. Kakati nga sinaba kutuuka eyo Hajjati Namusoke Asia Mbajja nsooka kukwebaza kulonda. Walonda? Nalonda sebo. Naye yogera nnyo omanyi oyo ayagala nnyo kuwulira. Sigenda kubuuza gwe walonda. Oyo ayagala nnyo kuwulira. Nalonda. Walonda? Webale kulonda. Nkale sebo. Anti n'olwaleero era twongera okulonda. N'olwekyo bwe tuva wano kati ku ssaawa nga 2 awo n'ezigwamu tugenda kubanga tulonda bakansala. Nawe n'oddayo oba? Ngenda kuddayo. Bwe binaabanga luli ne bukeere wamu era onoogumiikiriza nga luli wagumiikiriza. Era nja kugumiikiriza. Amiina. Kaakati Hajjati ekirungi omulabi waffe ono si mupya ku lutimbe luno olw'emirembe. Yajjako ko n'abaana tubabuuza bingi. Nolwekyo kati leero kugamba nti kati naawe jangu nkubuuza ebyo kubanga luli byali bisinga kubeera by'abaana. Okusookera ddala nkwozaayoza nabulirako nenkulaba mu mpapula z'amawulire wano ku Salaamu nakulaba NBS nakulaba ku Palo nakubulira nga banga nti yafuna award eyo kiki ya mizannyo. Nedda sewo si ya mizannyo. Katonda yannyamba mu December omwaka guno oguwedde nafuna award eno nga
bagiyita humanitarian of the year era nga yampeebwa humanitarian of the year year 2015 era nga bagimpanga banneebaza olw'emirimu emirungi gye nkoledde eggwanga lino naddala mu baana abateeyamba. Bagimpanga ekitongole ekyagimpa bakiyita World Savers Excellence Network. Babeera eyo ne batuula nesaamanya nakumanya nti nno banominatinga era neyanominatinga kennyini simumanyi naye nga navuganya n'abantu abawerako Katonda nansaasira ne mbawangula era nali ndi awo ng'ebbaluwa ezze nga baŋŋamba munnange bakunominatinze ne bagamba woosinza okukola impact mu bulamu bw'abaana naddala abawangala n'obulwadde obwamukenenya gwosinza okukola ekiriyo omwaka gwa 2015 nasooka kyandewuunyisa nnyo kubanga nali sikisuubira naye Katonda ne maana nemwebaza okuntuusa ku ddaala eryo era neŋŋenda awaadi yange nenjifuna bamukolo bakutegekera ku theatre La Bonita neŋŋenda nenginona musanyu ery'ekitalo nagenda n'abaana bange kubanga be bantuusa ku ekyo abaana bano abalwadde abapina Uganda netuginona netugireeta ekyamazima erabika bulungi kwegamba nawe ne bwobeera gwe omuntu nakunominatinga mu Uganda yonna nga tolina kyomuwadde tolina kyomukoledde naye ne bakulonda bulunzi ekintu ekyo kirabanga ekitono naye nze mu bulamu bwange kirina kye kyanyongerako kubanga kyandaga nti wali abantu abasiima byenkola byenkola wadde ng'oluusi nze nali simanyi nti eri abakola abasiima naye bambi banneebaza era ne batwala obuvunaanyizibwa ne bakyalako ne kupina Uganda okujja okunyumyamu n'abo abaana okumanya bizibu ki bye bayitamu era nabo ne bagenda nga bamatidde ng'omulimu nagwo bagukkiriza era ntwala omukisa guno okwebaza abannonda kubanga sibamanyi ekyamazima nakati tubamanyanga nakati simanyi yawaayo linnya lyange naye nga navuganya n'abanene bangi abalina ssente bolowooza nti oba oliawo yali badde asobola okukola kyasobola okukola olwa ssente ze naye nze atalina ssente ate nenkolaki nembawangula n'olwekyo banne mbeebaza abannonda naye neneebaza ne Katonda okubeera nti yantuusa ku ddaala eryo eryokubeera nti gwosinze okuyamba abaana bano abalina obuzibu. Kakati abaana bano bwe muboogerako mukozesa kigambo kyomanyi waliwo abantu boyinza okumugamba nti bano abalwadde nekyo nga kimunyiiza bigambo ki bye mukozesa okutegeeza bo? Akati wetufuna abaana bano ekintu kye tusooka obbajjamu oba obbateekamu kwe kwekkiririzaamu ntubaka kubanga of course abantu babayita ebigambo ebyenjawulo naye kati kyolina okubategeeza oba okubakakasa nti kyonna omuntu kyaba akwise gwe lowooza nti bambi akikuyise takola ki tamanyi sikujerega takujerega oba nti oba ki naye aba takola ki aba tamanyi ate oba oluusi aba tamanyi bulumi bw'okola ki bw'owulira ng'akozeseza ekigambo ekyo n'olwekyo kye tusooka obbateekamu kwekkiririzaamu wadde omuntu akwise nti oli kamusujja abantu babe bayita kamusujja kubanga balwala nnyo kawungeezaawo omusujja kakati abantu ne babayita kaki kamusujja. Waliwo omwana yangamba bamuyita medicine woman ku ssomero kubanga amira eddagala buli ki medicine woman buli kaseera ka medicine woman kako kayiseewo ka medicine woman kako kayiseewo kati kye tusooka obbateekamu kwe kwekkiririzaamu kwegana ne bwemuyita medicine woman nga tekikola ki tekimuluma n'abeera awo ne muyita medicine woman naye nga yamira ki ddagala lye nga gy'alaga akola ki ng'alabayo kakati ono omwana we bamuyita medicine woman ku ssomero naye aba muli tekimulemesa okusoma. Ekyamazima kiri nti ebigambo ebyo biruma bibanyigiriza nnyo ekigenze ewala era n'abamu ne batuka okubeera nti beeteekamu emikuwa n'agamba kakati sijja kgenda maaso nga bampita bwe bati ne betta naye kakati ffe tubagamba nti teweetuga kubanga toli ki toli wekka ate kati ekirungi ekiriwo nti nze luli natambulanga mu byalo banenzijanga no ku radio ku TV nenjogerera abo abaana nga mboogerera bw'omu naye kati bo bennyini boogera ne babeera nti ekigambo akiwulidde okuva mwana muki mwana munne namugamba munnange nange maama wange yansala n'obulwadde
naye nze mpangadde nabo bwenti ne bwenti era ku ssomero mba ngenda okumira eddagala naye kweka bwenti ne bwenti kugamba baba balimira tajja mu banne bwati n'alimira tafiringa nga alimira walina kweka naye kati bwe mugenda mubawa support nga mugenda mubagumya batuuka ekiseera nga ne bwoba we muli ajjayo eddagala lye n'akola ki n'alimira n'atuuka ekiseera nga ye kennyini abasomesa ebikwatagana n'eddagala lye n'atuuka ekiseera nga omuyita medicine woman n'atanyiika n'agamba munnange kale ompise medicine woman ebbanga ddene kyasooka nekibeera nga kinnuma naye kati engeri gy'okimpisa emirundi emingi tekikyakola ki tekikyannuma nagaa naye kakati kale nze kiyinza okuba tekinnuma naye oba okiyisa omwana omulala bwekiti bwekikola ki bwekiruma kakati bwe baba nga bagambye gwe nga gwobadde okikola tosobola kusigala kyekimu ate toyinza kuddamu kikola kati ekiri kyenkugambye nti bo bennyini kati basomesa najjanga ano ku TV n'agamba bannange bwompita bwoti mpulira bwenti ne bwenti kati gwadde akimuyita siga abamu bangi bakikola tamanyi kati nja kuwa ekyokulabirako wala omwana yajja nanga nti bamugamba gwe tomanyi essaawa ze ez'okumira eddagala zituuse oyaga kugoberera maamawo kati olaba ekyo omuntu oyinza okukyogera ng'olaba ng'ekitalina nnyo oyinza okugamba nkyogedde mu mutima mulungi naye nga kiruma kigenda wala kakati embeera eyo gye tusooka obbajja mutuka abannange abantu bano ebigambo babyogera nti naye tebamanyi bulumi bwe mukola ki bwe muwulira n'olwekyo twerwaneko nga ffe tumire eddagala kati oyinza osanga omwana ekyamazima nga tamira ddagala naye ng'olusu lwonna lukoze eki lwonoonese kati bagamba mumire eddagala ensusu zireme kwonooneka mumire eddagala mulabike bulungi abantu tebajja kubasenda nga balaba ki mulabika bulungi akasu kalungi keeko naye nga abasinga obungi eddagala bagaana okulimira olw'embeera gye tukola ki tetubayizamu ate ng'obuzibu buno babusanga mu ngeri nnyingi babusanga ewaka babusanga mu ssomero babusanga mu community gye bawangaalira kati nja kuwa ekyokirako ku masomero osobola okutuuka mu ssomero nga wennyini woyingira ku ssomero waliwo akapande aid skills HIV has no cure ekyamazima talina cure era sirimu akola ki adda ekyo ffenna tukimanyi naye kati njagala weeteeke mu situation ng'oli mwana eggulo wavudde mu ddwaliro oba wavudde kupina Uganda kansala n'akutuuza n'agamba olina future maaso eyo kyolina okukola kiri kimu mira bulungi eddagala lyo kwata obudde ojja kuwangaala emyaka obeerewo osome omale ozaale abaana kakati gy'osuubira okusomera omale ofumbire ozaale abaana gy'osanga akapande ako ng'oyingira bwoti mu ssomero aid skills AIDS has no cure bobeera gwe muli owulira osimbeera tortured psychologically obeera tortured kati wesanga nti abaana abamu agamba essomero lyo lyantama kakati aba akyali mu mbeera eyo ne ku ssomero subject ne bagintroducing HIV mu kirasi oli nalyoka agamba abaana ba HIV babeera bonna bubeeraawo bukonvuba temubwerinaanya kyokka ogera temubwerinaanya mu kirasi oyo nga mwali nti oluusi bafuna ettima nga bafunye obulwadde nomali batera okubyogera ebyo kati embeera eyo yebaleetera okulaba nti abamu beeyisa mu nneeyisa gye baali badde bateeyisa n'osanga oli n'agamba nange kasita sinze nabwefunira kanfenegu nawe oluusi ng'embeera ekoze eki evuddeeyo emabega nawe bakwatako n'obannyonnyola bulungi nnyo nga ffe bwetuka babakwata ku pina Uganda bakula nga baana babuvunaanyizibwa nnyo kakati ajja ti ne wajjawo ekirowoozo kino ekitandika kubanga obulwadde obwo abantu abasinga babutya nnyo basooka ne baliyita eddogo ne bakiyita ekitambo ne bagamba nti asimanya waliwo ekigambo kibakozesa okugamba kiringanga ekyagwa mu kitundu nga bukumpi buli muntu alina kibuna kati gwe kino okujja mu kino okitandika oti kakati nze ndi wa mukisa era Katonda mwebaza nze nafuna omulimu ku Joint Clinical Research Center eddwaliro eryo lyabeeranga wali Mmengo kati baasemuka bali eri Lubowa naye ng'ekyampeesa omulimu baakizuula nti abantu abatandisa ku ddagala ate ne bakola ki ne balivaako kati ne bampa omulimu okugezaako okulaba nti abantu batandika eddagala ate ne bakola ki ne balinywererako kati nga nina okukola n'abantu ab'enjawulo abakulembeze b'eddiini
aba LC1 abatunda eddagala egganda abasawo n'abalwadde bennyini nga tulina okukwasiza wamu okulaba nti abantu basigala kuki ddagala banga ebizibu by'abantu abutamira ddagala biva mu angles ez'enjawulo. Omuntu muyinza omuwa eddagala mu ddwaliro nadda ewaka abewaka ne bamulemesa, muyinza omuwa eddagala yekennyini n'alemererwa, muyinza omuwa eddagala naye omusawo alimuwadde wano n'ayogera bubi nnyo n'agakwata eddagala mwene mumire ng'abamu bagamba kwegamba n'atwala eddagala naye ng'alitutte mu mutima omubi kati n'atuuka ewaka n'agamba sigenda kukola ki kulimira kanje nkiddizeyo eddagala lyakyo ndaba naye yali mpadde ng'alyogererako ebigambo bingi nnyo kandizeyo eddagala lye. Kakati mu mbeera eyo nga nina okukolagana n'ebitongole ebiki ebyenjawulo. Kakati mu mbeera eyo we natandikira Katonda omutima yagendanga nsika nalina kukola mbalwadde bakulu n'abato naye ng'abeera nsika nzizaawa mu baana era nagenda okwesanga nga nzibikidde muki mu baana. Naye mu baana eyo lumu nagamba neŋŋamba twalina woodi obabeera abalwadde ebitanda ku KCRC nga mubeeramu abalwadde abaami abaana abakyala naye nga buli omu ali muki mukateni naye kati nga noonya ekintu ekinaabagatta ng'abalwadde ekinaabazaamu essuubi ng'abalwadde neŋŋamba banange nti kati buli ku makya tugenda tandikanga okusaba naye nga buli omu tugamba leero lwagundi naye nga buli omu asaba munzikiriza ye. Akati lumu tani yali ya mwana yali wa myaka 13 ku wodi kwaliko omulwadde afudde alina abaana alina abakyala babiri alina ssente. Kakati akaana kano nga ko kanaku mama ako ne tataako baafa kalina jjajja wakati naye mukadde ensi kagikoye kali kabadde ku oxygen emyezi oba 8 ngali ku oxygen naye kati awo nga kafuyemu olungu bangu babakateekako ne bakazaako ne bakateekako ne kawumulamu. Kakati nga kasaba nga kagamba ayi Mukama bw'olaba wakuddamu kutwala muntu yenna ku woodi kuno olwaleero twala munzi kubanga nze sina mugaso mama wange ne taata wange baafa sina gwe numya naye jjajja wuno akaddiye eka tetulina ke tulina ndi awo ntyo nanga kakati Mukama waba oli wakuddamu kutwala kale kati ng'oli omwami gw'otutte alina abakazi be babiri alina abaana baabo bonna bali awo bakaaba ate nze wonna alifudde tewali naye alikaabye naba kale twala mu bamingako ekubagiza ebigambo by'oyo omwana yali abyogera nga buli omu awulira balinga basabira kazendaalo naye tebyandeka kyekimu. Ebigambo by'omwana byasigala nga bigenda bimbe buli we nagenda nga okukola nga bibeera bijja kale nalabanga n'abaana abalala era abalina ebizibu naye nga biri bibeera bikola ki nga bibeera bikomawo. Era okuva ku olwo neŋŋamba Mukama nkwatiraako nenjagala mbeera eddoboozi ly'abo abaana kubanga nga balina ebizibu naye nga tewali amanyi nti ebizibu bwe bakola ki babiyitamu. Kale bwentyo bwentandika nenfuna ekirowoozo ekyo nenkola mbaana neyongera okulaba ebizibu bye bayitamu. Abaana balimira eddagala tebalina mmere, abaana bamira eddagala tebalina abajjukiza ewaka, abaana baagala omuntu ow'okunyumyako okumyako naye nga bajja mu layini zaffe ez'eddwaliro of course oba olina kilayini kiwanvu nga tosobola muwa budde ki bwakunyumyako naye. Kakati ngenda okulaba nga bamu bajja naye ng'azze ng'ekimuleese tanoonya eddagala wabula agala kunyumiza nti ekiro seebase naye nga tolina budde ng'anoonyayo omuntu gwasobola okugamba naye bambi ayogereko osanga ekintu ekimuli ku mutima kikendere kati ate ng'abeera atambuza bigere okujja ajja kubuulira ekintu ekyo ekimuluma ayinza okujja nagaanagaana naye lwaki wakaba ŋŋambe bwebati ne bwebati lwaki bandeekanira okumira eddagala nga buli omu awulira lwaki baŋŋamba buli kaseera jjajja naŋŋamba jangu n'amuteeka eno mu kisenge n'amugambira mangu eddagala tayagala abewaka bakole ki bategeere nagala naye lwaki mpangalira mu mbeera eyo kati ekyo kirabanga ekitono naye ku mwana ekyo kinene nnyo lwaki mugaana okumira eddagala era oba tomuwadde budde kwogera naye talimira. Bangi bajjanga ne baŋŋamba nti kakati nti tayimu yaffe y'okunona eddagala etuuse kubanga mu ddwaliro babawo emyezi ebiri bayinza okuwa 2 oba 3 okusinziira ku mbeera gy'oba otambula n'ab'omwezi babaawo n'abaweekisi 2 naye omwana nga ajja nagaana agamba nze tayimu yange y'okunona eddagala etuuse nti naye waka nnyina eddagala lya myezi 4
ngali engeri ndedda abadde tagenda ng'alimira nga talimira n'agamba naye nali nonzize ddinona ate mbuliddeko gwe ate tubyogera kati olwo abaana alimira ate lyonna olwo anti kale ekyo kiba kitegeeza byonna emusomesa bulijjo tategeerangamu na kimu kati kiba kitegeeza olina okuddamu n'okansolinga okuva ku ziro ate nga si byakubugutana mpola mpola si mulundi gumu seebiri seesatu ate si 10 wabula mpola mpola kiringa woogenda ng'olima n'olimako leero n'okomyamu n'olimako nkera paka lwe muggusa ekintu kuzaalibwa nga oli HIV positive ng'oli mwana tolina maamawo tolina taatawo ne bagamba ku myaka nga 10-11 tinno munnange nti obadde omira eddagala nti naye obadde omira lya HIV nga bulijjo badde bakimanyi si kyangu kati awo batandikira okujjukirira ngeri gye mbadde muwesaamu ewaka najjukira engeri sengaawe gyamuyitamu okumira eddagala najjukira engeri abasawo gye bamubuzaabuzaamu naagala naye nkola kimunsi neyeetuga kati ffe kupina Uganda tugamba teweetuga okyali mwana wa mugaso nnyo nnyo olina ebyokukola bingi olina ebintu ebikusuubirwamu bingi nnyo ate ng'era bw'otunuulira ku baana baffe abayise mu mikono gya pina Uganda olabira ddala ng'ebyokukola balina bingi tuli twali wano ne Robina njikira Robina yajjako wano Robina kati yakava ebweru yakava mu lukuŋŋaana yagenda n'akiikirya eggwanga tuli twali wano nakugamba yawangula obwanalulungi obw'abaana abawangala n'obulwadde obwa mukenenya kakati abantu bamulaba ensi yonna yamulaba bamuyita okumwebuuzaako ng'omwana omuwala eyazaalibwa n'obulwadde obwa mukenenya ate ng'avubuse nabwo ate nga yavaayo n'agaa nti nze nina obulwadde bwa mukenenya yandibadde asirika kuba alabika bulungi asomye yandibadde awo asirika n'afuna n'omuntu naye kakati abuulira tabuulirira abalwadde bokka naye ne baana abatuprogramingira abakola enteekateeka ku levels ez'enjawulo ku international level ku level ya continent bonna buli omu amwebuuzaako kati kati kyekikulaga nti abaana abo nabo ba mugaso yes kakati abaana bano mukakasa mutya nti ono mulwadde kakati nze nakugambye nti nakola n'ekitongo nakolako ku joint research clinical center era bwe nali ntandika mabegako kyali nga mu kisenyi awo Emmenga awo naye kati bali Lubowa era bwe nali ntandika nanonyayo abaana abaali basinze ebizibu bana nentandika nabo nga naye Robina gwe najja naye luli kwali kakati abaana abo bamala okuguma ate ne bagenda nga balondayo bannaabwe abali mu mbeera nga gye bakola ki gye baalimu kati ate era awo nga tukwatagana bulungi nnyo n'amalwaliro ago agabawaaki eddagala era kati nawe bafunayo omwana nga abasobedde nga bamutusindikira tumala okwogera naye nga tumutereeza mu layini ate nga tumuzaayo ng'afuna eddagala mu kiseera ekyo wabeerera ku joint wano joint clinic kubanga ffe twalinga tumanyi nti buli n'abakolayo bonna baba balwadde wakisanga ng'oti omwabide si buli akolayo nti abeera mulwadde anti emanyi emabega eyo endowooza zaali nyingi tekimenti nno nga n'omulwadde tasobola mukwatako mu ngalo kale abantu balina endowooza eyo naye nga sikyali kituufu ate nga era wakisanga otya nga gbomu nze sina buzibu bwe nakisangamu kubanga kye nali nkola nali nkyagala tosobola kubeera n'abo abaana n'olaba engeri gy'okyusamu obulamu bwabwe n'otayagala kyokola era nze nakyenyumirizangamu bwenyumiriza antu bagamba buli awe taawe abeera mulwadde kati n'obwo obudde kale obunyonyola nze nga sibeera nabo kubanga ng'ebyokukola mbana bingi naye nga bambi abantu bakirina naye nga si kituufu kakati abaana bano mubategekera mutya future zaabwe kubanga olwedde mubajjeeyo bakyali myaka 15 ku 24 bano baba tebannaba nakutandika kugamba nti tubatadde kati mugende mweyiye mubakola mutya bano abaana omulamwa gw'ekibiina people need agency omulamwa gwaffe kuzaamu baana abo ssuubi nakugambye bazaalibwa nga bamulekwa abasinga bamulekwa sayidi zonna maama afudde taata afudde kati asigadde awo abasinga obungi tebasoma abasinga obungi
bamira eddagala naye ng'ekizibu kyabwe mmere. Olunaku alina okumira eddagala ate alina okukwata obudde nga bwe birina okubeera naye ng'ate talina mmere. Ate ng'eddagala ly'amaanyi olina kumala kulya. Olina kumala kulya era libanyoola. Kati nga bigambo nga si byangu. Be baana ababeera awo ng'eddagala ne bwe liba lyamunyodde n'enjala nga emulumye ennyo talina gw'anaakibulirako mbu enjala nga yannumye ennyo. So kati ffe nga Pina Uganda tuvaayo okubeera nti tubazaamu essuubi n'okubalaga nti nno wadde olina obulwadde bwa mukenenya naye obulamu busobola okutambula bulungi ng'oba omwana omulala yenna. Kati olwano mu ssaawa zituuse tugenda kumira ddagala tewali kyakulya omukolo otya. Kaakati ffe twakikwata mu nkwata bweti. Oluvannyuma lw'okukizuula nti ebimu ku bigaana abaana okumira eddagala byakulya tubayigiriza okulima ewaabwe ku lubalaza bwe babeera. N'abeera n'ennyaanya n'abeera n'emboga n'abeera ne nakati n'abeera nti tasobola kubulwa kyakulya buli lunaku. Kati ate abasobodde abalina kaspeesi akawerawerako balimira ddala n'okutunda ne bakolaki ne batundako. N'abeera nti afunyemu kasente akamutwala okukima eddagala ate n'abeera nga n'okulya akoze eki alidde bulungi. Ekyo kibayambye nnyo era kyova olaba abalobina baali balabika bulungi nnyo wano. Eyo ye project gye twatandikirako kubanga yo osobola ogikolerawo okolaki bw'obeera w'opangisa awo mu kikutiya n'osimbawo ebyokulya byo n'olyangako buli lunaku. Kakati ekirala kyetubawa tubayigiriza okutunga ebyalaani. Ddala amasweta. Batunga amasweta nga gurupu. Amasweta gano ne bagatunda bakola ne sikaafu ne babitunda ne bajjamu ssente ezituyamba okutambuza ekibiina. Si nnyingi nnyo bano abaana nze Katonda mwewuunya kubanga tulina ssente nnyingi naye balaba nesweta omuntu wagirukira agitunda ate alina okulya n'okumulabirira. Kati olaba kati bw'ojja ku Pina Uganda ojja sangayo demonstration gardens zetuyigiririzaako ki abaana. Kakati buli bajja okutunga amasweta ebyokulya bibaawo buli basinkana mu meeting zaabwe nga bulijjo obwokulya obwo obutonotono busobola obbabezaawo. Oluusi tufunayo naye abazira kisa ne babawaayo kawunga babawaayo omuceere. Kakati ffe bijanjalo n'otusanga tufumbye ekijanjalo kyaffe netukirya naye nga tuwoomeddwa nnyo nnyo n'emirimu ne gisigala nga gikola ki nga gitambula. Manyi emyaka gino 15 24 wano omuntu ayoyezaawo nnyo omwana ayinza n'okwoyaawo n'agamba nti bannange kanjoye kanyama. Era bwe tuba tukafunye akanyama tukalya bwe tuba nga tufunye omuntu n'akatuwa. Naye kati Katonda yatuyamba twafuna muzira kisa n'atuwaayo enkoko 10. Enkoko zino 10 zaali croilers ne tuzirunda bulungi nnyo. Yaba buto yazituwa nga azitulundiddemu emyezi 2. Kitongole ekyo bakiyita Nina Olugero Foundation batwa enkoko 10 ne bagamba enkoko zino tuzikoze tutya ffenna buli omu okola ki okuzifunamu kubanga abaana bali 7. Kati bakola ne balunda bulungi nnyo enkoko zaabwe ne zikula empanga ne bazitunda ne bongera ne bagula emmere. Kaakati enkazi ne zitandika okubiika ki amagi ne zibiikira ddala nno. Kaakati nga bwe tusinkana mu meetings ziri balyako kuki kuji ne ku mpanga twalekawoko era bwe basinkana tusalako olw'olumu si lubeerera olw'olumu. Kaakati ne babeera nti at least embeera egenda ekola ki ekyuka. Kati nekyala kye bakola ku nkoko zino batwala mu kyuma ne baaluza. Bwe baaluza ne balunda era nga group kati ne bukulaakulamu myezi 2 era ne bagenda nga bawa ba members owe10 owa2 owa3 owa4 ne babeera nga balundira buli omuwa ewaabwe asobola okulunda. Kati olwo abaana bano olinanga bameka? Abaana bali 7. Naye nga sitwongerako kubanga nayo namba gyolaba etumenya ndabanga 7 namba nnene ate nga office ziri wange waka. Era kimbadde ngenda okubuuza kati office ziri wange waka.
kati omuntu ayagala kati nga omulabi waffe naga nti kangende ndabe ku baana bano mbalabeko just ndaba abaana bano bali embeera eri etya ate era kirungi nnyo omulabi waffe wa Salam TV okugendako ngewaja ti Namusoko ono Asia Mbajja abaana abo gye bali ne bwotwala obutwaza abaana bo ne batunuulirako obutunuzi nako kukuba kusoma nako kuba kusoma naye oyinza n'okubayita osobola okubayita abaana oyinza okuba olina essomero n'ogamba nze kasitoba wa transport n'obagamba mujje munsomesese mu ssomero oba mujje munsomese n'oyinza okuŋŋaanya abaana b'okukyalo anaab'okukyalo ekyewamu bonna n'obakuŋŋaanya nojja n'oŋŋamba nti mpayo abaana 2 3 ne bajja ne basomesa ku kyalo ewammwe n'otaleetamu babo bokka okiraba wakati ababo baba bafunyemu naye n'abakulinaanye nabo baba bakoze eki kubanga okusomesako ababo ng'ate abakulinaanye tebasomye nakyo si kirungi ate babaana bano tutegedde ngeri kijje muyinza okubayambamu mu kusoma mu kukola kiki biki ebirala bimubayamba kakati ekyenkoko nkikubuulira n'ekyalaane tubyogeddeko tubayigiriza okweyogerako kubanga ebimu ku bizibu bye basinga okusanga nti omuntu amugamba ekigambo ne kimulumiraawo n'asirika naye nga tamanyi nangeri gyakukola kukiddamu kukyogerako naye kati tubayigiriza okweyogerako naye nga teyeyogeddeeko bubi n'omugamba ekigambo ne kimuluma naafuna engeri naye gyakunyonyolamu naawe n'otegeera embeera gyakola ki gyayitamu kakati otegeera embeera gyayitamu ate weesanga gwe omuyamba yabadde amugamba ekigambo ekinene luli weesanga ng'ate kati gwokola ki gw'omuyamba nekyo tubawa obukodyo obwo mu kwogera kwegamba ne tubeera nti tubateekamu obuvumu oba okubeera nti asobola n'okuyimuka neyeyogerako nga mu ssomero asobola n'okujja nga wano ku TV naga nti nze nazaalibwa n'obulwadde obwamukenenya n'ebino byempiseemu era nkubiriza abavubuka bannange n'abantu abalala bonna abali ku ddagala beeyise bulungi miri ddagala ly'obulungi mu mbeera eyo kakati we bakola ekyo bayamba abantu bangi nnyo abakyasanga obuzibu mu kumira eddagala ate ne bayamba n'abalala abali nti tebanategeera nnyo mugaso gwaki gwakumira ddagala n'abalala abali eyo nga si balwadde abalowooza nno obulwadde bwakola ki bwawona kasita abaana abo basomesa oba kasita omwana ayogera sitori gyavudde ayigamu n'agamba n'obulwadde bukyaliyo n'agamba naye kaneekuume oba omuntu yenna omulamu ng'aliyo ng'alina omutima omubi ng'ayagaana okutwala omwana omulwadde wa HIV ku ssomero aga abaana nabo basoma abantu bangi balowooza nti balina magezi abantu bangi balowooza nti wamutwala mu ssomero aba yonoona ssente ze kubanga agenda kufa nkya oba kwosa nkya naye kakati walaba omwana ono ng'avuddeyo ng'ayogera ng'aganze nazaaliwa n'obulwadde nabonaabona nabeerako ku kitanda emirundi bwegiti maama wange afaanye n'emyaka bwegiti oba tatange saamulabako kati kibazuukusa ne baga abaana kumbi nabo balinga abaana balala kati ne weesanga nti kibakyusa mutimu eyali talooza nti abaana abo basobola okukula asobola okitegeera nti bakula n'atandikirawo okubayamba bw'aba yali yagaana omutwala mu ssomero n'amutwala mu nayiga ebyemikono obulamu ne busobola okutambula ng'era abaana abalala kakati olwo ofiisi zino omuntu ayagala kujja kulaba olwajja atya akusangawa ofiisi zaffe zirinda ejje Namasuba obwo olinnya mu paaka wali ku Lusaafi ogamba ngenda ndejje Lubugumu n'okwata kati nno ssebo tekikyali kyattaka oli twagamba kati batandise okuwa kolasi wadde batandikidde wakati naye nga tulina essuubi kineekana akasigadde nako kajja kuggwa okwata eri ekkuba erigenda endejje Lubugumu n'otuuka ku petrol station bagiyita Good Luck eri ku mukono gw'ekyemmanga bw'oba ogenda endejje kakati weyongerako mu maaso katono meters nga 2 n'osanga akapande people in need agency n'oyambukako katono era obeera okalengera obeera mukuba obeera olengerawo kakati oba tosobodde kujja eyo osobola okutunoonyaako n'okozesa essimu 0782 47778 91 oba oyinza okugenda ku mutimbagano gwaffe
www.pina-yugi.org oba ku Facebook page yaffe People in Need Agency. Awo nosobola okuyitawo nomafuna kugamba singa omuntu obadde oyagala naddala nga abaana bo oyagala babasomese nga abaana bannaabwe bebabasomesa nti bwokola bwoti kino kiba bwe kiti kubanga ate omwana bw'aba asomesa munne ate ategeera nnyo okusinga gwe omuzadde ate tolaba ne wano we twajja hano luli program ne babirye tolaba nga ebibuuzo ebisinga byekubirawo we abantu bamuweereza amasimu nga tuvudde wano mu program nga bamwebuuzaako babiri okikola otya babiri waguma otya babiri otuusa otyawo abaana bamuweereza abaana banne tamugamba otuusa otyawo otuuka okubeera nti obeera wano omuntu ali mu America n'akuweereza message n'akwebuuzaako babiri okikola otya n'agamba babiri akwagala akola atya ayagala okusisinkana baana bato naye balina schedules ziri busy asinkana abantu ab'enjawulo abaana abakulu ab'ebitongole naye nga bonna bakola ki bamwebuuzaako yaguma atya n'avaayo n'agamba nti nze ndi kino ate nga mwana muwala ate nga alabika bulungi muntu atuuka n'okwesimbawo ku bannalungi n'asinga kakati mu bintu ebisinga abantu okuba nafuya naddala nga balwadde teri kisinga kuba nafuya naddala nga okubeerawo nga beeraliikirira kakati ebiseera byabwe ebyo ebyeddembe ebyo mukola muti okulaba nga tebabeerawo nga bali bokka biki byemuba olaba omwana wamala okujja n'asinkana banne kati abali ku Pina Uganda ebyo byokwekubagiza byasooka okuleka ekyo kye basooka omujjamu nga tebannamuyingiza mu projekiti yonna kubanga ekyo kiba tekinnamuvaamu talina kyasobola kukola nekigenda mu maaso naye kati kye basooka omujjamu kwe kumugamba nti omanyi nti eno status gy'olimu tegenda kukyuka naye ekigenda okuyamba okukyusa status yo n'abantu okulabamu obuvunaanyizibwa gwe kennyini kwefaako otya mira eddagala lyo ebyokufa biveemu kubanga baafudde eggulo tewafudde ebyokufa bireke kubanga Katonda alina kyakulabamu beesigamira nnyo Katonda kubanga bangi abaana bangi baafa nga ba mwaka gumu ab'ebiri ne bafa ab'etaano ne bafa ab'ekkumi ne bafa naye kakati omwana watuukira mu gundi eyo aba tali mubali n'olwekyo Katonda aba alina ensonga lwaki amuleseewo kati eyo embeera eyo buba twebagamba bannaabwe ne baguma batandika okumira eddagala abadde balisuula wansi w'ebitanda mugenda okulaba omwana addanyiiga atumbeera buli kiseera ewaka nga bakyatumbeera omulabi waffe Salam TV tugenda kuwummulamu katono tukomawo tovaawo